Saudi Arabia yalagidde okutta munnamawulire nanga nti ensi eyo buli lunaku ekola biliyoni emu eya dola tugyetaaga sigenda kugiteekako mukono gwa kyuma. Abembasi ne baŋŋamba Saudi Arabia yagambye yagala kulima naye okulima ku lwazi ewaabwe kutwala ssente nnyingi. Bakakensa ne bagigamba egenda erimira e Ethiopia, Djibouti ne Uganda. Ng'egenda kujja wano erime ebakolera amakubo agagenda ewali okulima. Uganda n'erwawo ekyanoonya ttaka ekyali kumino kuba bano ewaffe buli kigwawo ebaddiiru oli amala kulyako mufunirawo. Saudi Arabia n'egenda Ethiopia n'etandika okulima ne Djibouti oyalagenzera mu nsi kindala. Bw'otunuulira amawanga agali awo mu Buwarabu ebyokulya nakugamba Medi nja kukiddamu nkyogedde ebbanga kati abantu bakikola ekifuuse nga sipiiki ya Museveni. Pakistan ng'etunda emiyembe miliyoni za dola 10 e Dubai. Wano emiyembe kati saawa zino ennaanansi ez'omutwalo bw'aba abaana tebanawummula tuzimalaawo. Akati ng'ogamba omuntu agenda alime ennaanansi z'omutwalo abaana basangawo emidde ku kkubo akutte 6 mutwalo gumu. Simanyi bamidde olwolimeko ennaanansi twazirimako ewaffe ekyazanga n'amaaso bw'otawera zigakunyuulamu zifumita ne zifumita emikono gyonna nga gijjudde mabwa. Bw'omala okuyitamu eyo embeera si nti kale bazigule mutwalo nga baziguze oddeeka naye ng'oyimiridde nazo ku kkubo kisalaganda kireebeeta bw'ogaba mpa omutwalo. Kati yo n'alima onyanya n'abonaabona ye ti bw'ogenda nze badde ngula obupaapaali buno obumpi ng'ogenzeko e Dubai. Obupaapaali obumpi buno nga akapaapaali akampi ako kalimu ssente za Uganda equivalent ndowooza zisuka omutwalo. Akakampi nga kitubulamu abantu bajja batya amapaapaali gaabwe wano ne bagatuusa ku market. Ennaanansi ne bazituusa ku market, emiyembe ne bagituusa ku market. Mwami Museveni yafuuka musajja mugezi mukujjukujju bukyanga gye ayimba market. Talinayo gy'afuna kati yavudde mu Amerika n'agamba kusaba tutundeyo ebintu naye bw'omubuuza tugenda kubitwalayo tutya. Kenya Yogakawe yagenda e Bungereza ku kisaawe n'ezimbawo strong room. Ebiriibwa bino byayagala okutunda e London ne bwe baba babireese bireke kwononeka ne bafuna gye babiteeka. Nagenda nali ne Gerald Sendawula yali minisita wa finance mulamu nsobola omubuuza. Nagenda okulambula faamu ye e Lwamaggwa e Rakai namalayo olunaku lulamba. Gerald Sendawula n'aŋŋamba ebintu bibiri. Kusooka yafuna akatale akatunda ennyama e Congo naye ng'ennyama egenda e Congo n'anoonya we bafuriizingira ente ng'ogiteekamu namba n'efuriizinga basobole ogiteeka mu buloole bagitwale. Nga mu Uganda tewaliwo wofuriizingira nte ndowooza ku quality cut nga osobola okufuriizinga akateekamu oba haafu naye ng'ogenda kusapurayinga UN. Kati ng'ente aziina akatale weekali nga kyeyeetaaga yali minisita wa finance mu gavumenti eno eya Mwami Museveni wabeerewo gye bazifuriizingira facilities gy'oteekamu nga mu nsi endala n'okubamu ente saawa eyo n'ekwata ice n'omuppa ku mmotoka n'omuvuga ne mugenda. Nagamba ekyokubiri yali afunye ente ekika nga kikula mangu naye ng'ente ezo buli lwe zifuluma ogenda okulya omuddo ebisubi ne bizikona mu maaso nga ziziba amaaso. Era we natuukireyo ng'aleese abavubuka Byakatonda bakolera ente ga lubindi. Sendawula bwenjogerako mulamu osobola omubuuza nanga nti kati twali twetaaga risaacha bamanye ki ente zino ezikula amangu tuzifunemu ssente lwaki amaaso gaazo when they come into contact with the grass gaziba mangu nga tikiriiyo. Kakati ebyo Byakatonda omuntu omulimi wa bujjo kati faamu kwaki ente nga 8 mulimi mugagga yasoma yaliko minisita naye nga naye abonaabona. Kateebereza omulimi wa bulijjo ali ekyazanga ali ewa mu Masuuliita ali Busujju ye ekizibu kyayitamu nga Sendawula ku levo ye. Kati ekyetagisa omuntu akulembera eggwanga nga tali mu byakuwuuta buugi n'amanya nti eggwanga oba olikulembera lisukako okukwata gama n'oleeta TV n'ogamba nti kakati mugende mwegemese n'akuseka n'oddeeka.
abasajja abakulembera ensi basula tebeebase ne basobola okuzijjayo bali Museveni naye osoma speech ze ezasooka ng'agamba nti wetwafunira obwetwaze Uganda yali yenkaana South Korea okukulaakulana ne Byakatonda kyogedde olwaleero South Korea gyetugula amasimu gyetugula TV bagagga mu Uganda South Sudan ensi erimu olutalo twabaddeyo ne Kalwanga twabadde ku embassy ab'embassy batugamba bebawa bannayuganda ebibaluwa okusobola okuba abamu abaana alinnya baasi n'agenda nga talina yadde ID kati bali bawe ebibaluwa ebibabeezaawo omwo basobodde okubala nga South Sudan olwaleero erimu bannayuganda 1.5 South Sudan erimu bannayuganda 1.5 bali Juba bali Yeyi bali Ludawa bagenze kuyiya bulamu ewaabwe bwagaana mu Middle East leero nyina omukutu gwendiko nali munsi yange daterako abaana bakubye ebifaananyi bagenda tujja ku TV nga tugaba nange abaana baffe babafudde basireevu mu Middle East buli lunaku balinnyonnyo ne bafuluma Uganda ne bagenda Dubai beetaaga miyembe tutwala abantu Omaani twetaaga ki atukulembera nkugambye kasita akwata gamaye n'aliita kamera ne zimwetooloola n'awuta obuugi n'alangirira n'asanyuka naddeeka ng'obimbi bwabeera ku stage kati ekyo Uganda mpaka lutunaakitereeza kino sikyo Museveni siminaako mpaana yaabwe ntalina kye yali akoze naye yajja wano nga nyina emyaka 12 obuzibu watuusiza eggwanga lyaffe nali ne Nandala Mafaayo nga ngamba Vietnam agenda mu nkiiko z'emmwanyi ez'ensi yonna akiikirira ab'ebugisu Nandala Mafaayo nembeera n'abasajja batunda emmwanyi awo ebweyogerera awo ne baŋŋamba nti wetwafunira obwetwaze nga Uganda etunda emmwanyi ensawo 3.5 ensawo zibeera mu kilo 66 wetwafunira obwetwaze twalina abantu ne balinganga 7,000,000 nga tutunda emmwanyi ensawo 3.5 Vietnam ng'etunda 5,000 negenda eteekamu ssente olwaleero nasemba okwogera nabo nga Vietnam etunda emmwanyi ensawo 2,000,000 Uganda batugamba nti kati tutuusiza 6,000,000 eyali atunda 5,000 kati atunda 2,000,000 ffe tukyatunda 3,400,000 kaakati omukulu n'osaasaanya ssente era palamenti yabadde nkambwe nnyo ensigo z'emmwanyi n'okwata biliyoni oba ziri mmeka ogenda okubala nga ssente Uganda zeetadde mu mmwanyi mu kasooli nga kasooli teyenkanankana na ssente ziteereddwamu kubanga eza Museveni kuva lwe baziyisa bo bennyini abaziyisa basooka ne balyako percentage bamala okulyako percentage ne bannaawe bagenda bateeka mu bitundu bagenda okutuusa nga bagana tugabye emmwanyi 1,000,000 naye nga batuuseyo 2,000,000 Mwiru nga kyali komiti ya park mu parliament yatulwako ripooti Paul Mwiru baali bakoze ekkuba erigenda eruweero naye nga baalirya mu ngeri yali ya bukodyo ekkuba obugazi bwalyo tugambe fuuti 2 mpakyakulabirako tebaalirya baalyangako fuuti emu kati nga gwolaba weeriri kkole bulungi neddwayineje kweri naye nga baalifunzaamu ng'era weeriri liva wano erituuka eruweero naye nga fuuti emu okuva wano okutuuka eruweero bagiridde nga bw'ogikubyamu ssente lw'omanya nti abasajja bano babbi ze baliiridde naye nga baalyako baafunzaako fuuti egi ne babala mujagenda mu kolansi tulaka bweziti mugende mu bikika tebabibala ebyo kwe baatandikira okulya kati sobola kuba n'abantu bali mu gavumenti nga babbi bwe batyo abakulembera akooye naye yennyini nkugambye tugendedde wali mu mulango mu makaage olunaku tusaasaanya miliyoni 12 2 biliyoni mu makaage naye yafuna omusaala mukyala waafuna omwana waafuna ewaka buli alimu akola mu gavumenti afuna omusaala ate ntiwatwalya sente ez'okulya so n'olwekyo omwaka ogujja nyanya abantu bagutunuulire Uganda ne bwe munaafuna abakugu ne bavaawa nga tetunaakukyusa CEO Edmasa tanakyuka
kyali ono waggama I can tell you tugenda kubonaabona miliyoni emu n'ekitundu Sudaani erimu entalo ne bagamba etwatuuka ne Kalwanga ne bagamba nti baasi bbiri bazikubye ku kkubo ly'Ennimule tebabakubye amasasi naye nga bajja nga bajja era kati yewadde wano n'agamba Uganda erimu emirembe abantu babeere bulungi baddukamu ne bagenda Sudaani ewali entalo emu n'ekitundu nti ng'abo abaliyo Sudan bakaaba nnyo okulaba nti singa wabaddewo embeera yonna ne baddako ewaabwe ekitakyasooka kubanga gye bali wadde wabi naye wali yaddeyaddeko so omuntu Medi